eggulo olukiiko olutegese empaka z'amasaga ga Buganda lwatandise okutalaaga ebitundu bya Buganda eby'enjawulo nga basinkana abaddukanya ttiimu 8 ezaayise mu kuzannya omutendera gwa kota final ogw'empaka z'amasaga ga Buganda. Bano batandikidde mu ssaza lya Kyaggwe ne Kyaddondo era olwaleero basinkanye abakulembeze ba Buddu ne Kabula. Ebiseera ebisinga tubadde tuyita amatiimu nga tuyita abagakiikirira abatono nga 2-3 ne bajja ku Bulange ne tutuula mu lukiiko ne luggwa. Naye ku luno twasazeewo nti katugende nga tukyalira amatiimu 8 agayise agayitamu. Akakiiko kano kakulembeddwa Omufesita Kirumira amyuka ssentebe avunaanyizibwa ku by'ekikugu era akubiriza abagezi okwewala okulwanya bisaawe okwewala ttiimu zaabwe okugibwako obubonero. Boogere n'abawagizi baabwe ku ebyo bwe banaabakola drives, boogere n'abawagizi ku leediyo, boogere n'abawagizi ne ku kisaawe, ku lunaku lw'ekisaawe oyo anaaba anawunsa ku lunaku olwo era ajja kusigala ng'ayogera n'abawagizi. Kati kituyambe nti abawagizi abo tubateeseteese ekimala okuba nti bwe banaatuuka ku mupiira bajja kuba basobola okulaba omupiira ogwo guggweko nga tebaguyingiridde kuba bateeketeeke. Omwami wa Kabaka amulalameko ssaza Buddu Pookino Jude Muleke asabye emisango egiroopeddwa gisalemu mangu nga mwemuli ttiimu eziba zikoze effujjo okutanzibwa. Empisa kintu kikulu, ensonga eyo bagikaatiriza nnyo era batwebaziza nnyo bannabuddu okulaba ng'ensonga y'empisa tugikutte n'amaanyi. Tulabye nga wabaddeyo abantu abadde basiiwuuka empisa ku bisaawe eby'enjawulo naye ate nga bannabuddu tebeenyigiramu. Fenno ne twongera okusaba nti nga basala emisango gy'amasaza egyo tufube nnyo okulaba nga wabaawo okuliyirira abaayonoonerwa ebintu byabwe kisibwako nnyo amaanyi. Ate omwami wa Kabaka amulamulayoko ssaza Kabula Lumama David Luyimbaazi agamba ttiimu ezitaba mu mpaka z'ensonga ebizibu ebiwerako naddala ezikyala ku bizinga. Nayita ku feri nga baleseewo ekifo kya mmotoka emu ya wasaza. Nayitawo ng'abantu bankolimira, kale ssebo gwe linnyo ogende ffe tusule wano. Naye nga nange siyina kyakkola, ekifo bakireseewo, nina okukrosinga okukomawo n'enzira ku bakapitaani ne mbeegayira ne batugamba tetusobola kutambula bakama baffe bwobudde bwe bwebatuwa. Omutendeka kota final ogw'empaka zino ogwa kugibakawo ku Sande eno n'emipiira gy'ozannya osookera Kyaggwe egenda kutuuka ne Ssingo, Kyaddondo egenda kutuuka ne Busujju, Kabula egenda kuzannya Buddu n'ogwa Mawokota ng'ettunka ne Buweekula. Mizannyo ebirala abazannyi ba